Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Yesu okukujjukira essanyu ly'emyoyo gyaffe, naye ekisinga byonna kwe kubeera okumpi naawe. Nandibadde nga njogera, nandibadde nga mpandiika, sisobola kunnyonnyola Yesu wali omwagalwa, n'olulimi tirunyumya, n'ennyukuta tetegeeza, ageza yekka y'amanya Yesu bw'ali omwagalwa. Yesu beera ssanyu lyaffe, nga bw'oliba empeera yaffe, mu ggwe wekka tujaguze emirembe n'emirembe. Ayi Yesu wafa, naye ensulo y'obulamu n'efubutuka okugasa emyoyo, n'ennyanja ey'obusaasizi n'eggulibwawo ensi yonna. Ayi oluzzi olw'obulamu, ekisa kya Katonda ekitakoma, wambaatira ensi yonna weemaliremu ddala ng'otujjuza ebirungi byo. Ayi omusaayi n'amazzi ebyawamatuka nga biva mu mutima gwa Yesu, ng'ensulo omutuviira obusaasizi, nkwesiga. Ayi omusaayi n'amazzi ebyafubutuka nga biva mu mutima gwa Yesu, ng'ensulo omutuviira obusaasizi, nkwesiga. Ayi omusaayi n'amazzi ebyafubutuka nga biva mu mutima gwa Yesu, ng'ensulo omutuviira obusaasizi, nkwesiga. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'enda naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda, tusaabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Nzikiriza Katonda kaatuyonza buli kantu, omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yesu Kristo omwana ali omu yekka, Yesu Kristo omwana ali omu yekka, yali kutuulwa Mwoyo Mutuukirivu, n'azaalibwa Bikira Maria, n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'akumira ku musaalaba, n'afa, n'aziikibwa, n'akka emagombe, ku lunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu, n'alinnya mu ggulu, atudde ku ddyo wa Katonda Patri omuza buli kantu, alidde okulambula abantu abalamu n'abafu. Nzikiriza Mwoyo Mutuukirivu, n'Eklezia Katolika Omutuukirivu, n'okussa ekimu okw'abatuukirivu, n'ekisonyiwo eky'ebibi, n'okuzuukira okw'emibiri, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Ayi Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omubiri n'omusaayi, omwoyo n'obwakatonda bw'omwana wo omwagalwa ennyo, omwagalwa ennyo Mukama waffe Yesu Kristo, okuddaabiriza ebibi byaffe wamu n'ebibi by'ensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, Otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Ayi Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omubiri n'omusaayi, omwoyo ne bwakatonda bw'Omwana wo omwagalwa ennyo, Mukama waffe, Omulokozi waffe Yesu Kristo, okuddaabiriza ebibi byaffe awamu n'eby'ensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'eby'ensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Ayi Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omubiri n'omusaayi, omwoyo n'obwakatonda bw'Omwana wo omwagalwa ennyo, Mukama waffe, Omulokozi waffe Yesu Kristo, okuddaabiriza olw'ebibi byaffe awamu n'ebibi by'ensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omubiri n'omusaayi, omwoyo n'obwakatonda bw'Omwana omwagalwa ennyo, Mukama waffe, Omulokozi waffe Yesu Kristo, okuddaabiriza olw'ebibi byaffe awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, otukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatirwe ekisa, otusaasire awamu n'ebyensi yonna. Ayi Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omubiri n'omusaayi, omwoyo wa Katonda Omwana w'omwagala ennyo, Mukama waffe Omulokozi waffe Yesu Kristo, okuddaabiriza olw'ebibi byaffe awamu n'ebibi by'ensi yonna. Olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okwa Yesu, tukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu, tukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Ayi Katonda mutuukirivu, ayi Katonda nnyini buyinza mutuukirivu, ayi Katonda ataggwaawo mutuukirivu, otukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Ayi Katonda mutuukirivu, ayi Katonda nnyini buyinza mutuukirivu, ayi Katonda ataggwaawo mutuukirivu, otukwatulisa otusaasire awamu. Ayi Katonda mutuukirivu, ayi Katonda nnyini buyinza mutuukirivu, ayi Katonda ataggwaawo mutuukirivu, otukwatulisa otusaasire awamu n'ebibi by'ensi yonna. Yesu nkwesiga, Yesu nkwesiga, amiina.